Hello everyone, mbabuza ko mbabonga ko mugamba chi kansubire buli omu ali bulungi abatali bulungi mbasabira mukama katonda abelenga abakomya. Welcome back to manyabino musawu mase, it's me and I musawu mase wo kandu kuvira kuntono wakasake mulya swala buchika nina chigweyo yafumita muchira ebiloto namba kuluga byo part number 19 oba part number 10 nda ekiloto ekisookera ddala kya Maye Abdala oloota nga waliwo omukadde ayenze olusiiti ng'oli bwereere n'akugamba nti onaabe. Munnange Abdala, neera nga bw'okirabira ddala mu kirooto kyo ky'olina okukola kubanga olusiiti olwo lulungi nnyo lwa mikisa era bawutira n'abaana mu kyogero abato ne bakula nga balina emikisa nga buli kibakwatako kibatambulira butambulizi nga baganja ne mu bantu naawe lunaabeko kirabika jjajjaawo oba omukadde oyo oba empewo zo ziyina kye ziraba ekibulamu ku sayidi yo y'ensonga rachi oyina okola ki odunaaba. Naye abakyala nga we nabagamba dda ku YouTube channel yange manyabino musawu mase abaagala okuwoomesa wansi ofuna olusiiti olwo n'oteeka mukono ekumukaabira n'ekayayaana kapawuda ko ngaakasekudde bulungi nnyo n'oba ng'okatabuddemu kapyuwahani nga we nakabalagirira edda n'okaterangayo omwami wo wansi ajja kuba owooma bulungi nnyo omwami tajja kuddamu kwejjusa ajje gamba wamuteereddeyo kaki aba akateekayo mukimanyi bulungi nnyo muŋŋamba buli nnaku kya mulembe nnyo n'obulawo bwe mumpeereza nabwo nkola ki mbusiima naye si ki ekyatuleese olwaleero tuli ku birooto ebyo twabisomesa dda buli omu abimanyi atabimanyiteyo obirabe obeere nga weekolako amakaago galeme kuseebengerera abaami baagala ennyunguli eziwooma ekyo mukimanyi ekirooto ekiddako kya Abi Nabbanja waloota nga bafaadha bazze ewuwo omu n'akukwata ku mukono ne mutambula ne mugenda mu kifo ekimu n'akukwata ku lubuto n'akusabira ebintu ne bikuva mu lubuto naye faadha yabadde muwanvu nga mweru. Ekirooto ekyo kitegeeza nti wali olina ebikyamu mu mubiri gwo y'ensonga waki faadha yali akusabira n'olaba nga bikuvaamu. Mukama Katonda yayitiramu ekyo ekifaananyi n'akutaasa so naawe sigala nga weesabira buli kimu kijja kuba kitereera Katonda ali naawe. Addako Karono Sandula oloota nnyo nga poliisi ezze okusiba maama wo naye ng'abeekweka naye olumu baamukwata ne bamubuuza endagaano y'ennyumba gye yazimba naye yali talina full details. Munnange ekirooto ekyo kitegeeza waliwo abaagala okubba ennyumba ya maama wo oba obikaayanira ate nabagamba okuloota abasirikale nga w'olabye mu kyoto aba poliisi n'abagamba agugaba mayembe gwe baba bakusindikidde so baagala okubba ebintu bye oba bikaayanira ate bakozesaamu ne ku ddogo so ky'ova olaba nga walaba nga mulimu abasirikale abaamulumba. Addako Laina Ishika waloota mukama wo omusajja ng'ayagala kukaka mukwano naye wamulwanyisa era ekiso kye walina yakikufumita n'ozirika okudde engulu ng'oli mu ddwaliro ng'okaaba n'ogamba nti omwami mugambe ntya waliwo omukyala eyaliwo n'akugamba tofaayo tujja munnyonnyola. Ekirooto ekyo kitegeeza nti waliwo ebyoyo ebibi ebyagala okutandika okukozesa nga wensisa mbagamba ekintu kyonna ekintu kyonna we kigezaako okukozesa oba kijjidde mu taata wo oba mbawala bobeera nabo oba mulenzi oba mukwano gwo munnange tandikirawo okwesabira weesabira n'ebigaana genda ku side B ebintu ebyo babikwatemu mu mubiri gwo kubanga bijja kulemesa emirimu obufumbo
emikwano n'ebintu ebirala bingi nnyo nabitotola dda mu video byenzize nkola. Oyina okwetaasa, teba kulimba nga nti nno ojja kwetulira awo bibu kimu kyekolebwa ekozi. Mu ngeri eyo oyina kimanya nti empewo zo zaakulwanirira n'ebiremwa okukozesa. Naye byakulekako obuvune y'ensonga lwaki akambe ke walina mu kirooto baaka kufumita. Naye woba gy'oli oyina okwetambulirako olabe ekiddako mu bulamu bwo oba okwesabirako ky'oyagala ky'oba okola. Addako. Lesbi ogamba nti walota ebikere nga biri mu nnyumba nga bingi nga bya bulaaka nga bibuukabuuka naye nga tebikuluma. Ekyo kitegeeza nti waliwo abakusindikira amalogo naye gwe kennyininnyini naawe oyina ogalwanyisa kubanga kimanyikibwa nti ebikere tebirina kubeera mu nnyumba ate birabikira mu kkala eya bulaaka so weesabireko bibe nga tebidda mu nnyumba yo kubanga si birungi nga we nabagamba n'emisota nagyo tegiba mirungi n'ebyala byenzize mbagamba. Ate mumaleyo video zino aba baagala okumanya ebirooto byammwe buli omu abeere ng'akitegeera bulungi nnyo ekikwatagana n'obulamu bwe kubanga byamakulu nnyo obimanya oba tomanyi bulamu gy'obuvugira ng'okanyagamba naloose naloose naye n'ebikutuukako tomanyi oba lwaki bya ze. Ate abaloota emisota nga tegikuluma ng'ozannya nagyo bo baba balongo naye we gukuluma muganda wange bwe gukugoba ebyo biba babikusindikidde naawe simbuka o naawe simbukiramu obeere nga weetaasa ng'ebintu ebinaba kwonooneka abasinga mu birabyeko n'amaaso gammwe abiri saagala n'abalala babifune. Addako. Kasajja Sise walota ennyonyi mu bbanga ng'ekuyitako waggulu mu bbanga nga mulimu omuzungu n'akasukira baluuni eya bulaaka n'ogibaka. Munnange ekirooto ekyo kya mukisa. Okuloota abazungu kiba guwa mukisa gwennyini nnyini ate n'ennyonyi kabonero ka mukisa ekyo mukimanyi bulungi nnyo. So buli muntu yenna alota omuzungu oli mu kulya naye emmere ozannye naye otya tambula naye ate ng'oli mu nsi ey'abaddugavu akukaba kabonero ka mukisa. Addako. Ye Caroline Namubiru walota ng'oli n'emutoowo nga mudduka mu nkuba nga n'ensozi muziyitako misinde nga mudduka emisinde mingi era wagenze okuzuukuka ng'okyadduka. Munnange Caroline n'emutoowo oba Caroline n'emutoowo munnange okuloota ng'oli mu nkuba ng'ogiddukiramu oba ogizannyiramu akukaba kabonero ka mukisa. Ate mutoowo oyo w'oba toli naye olina omukwatanga ku mukono ne mubanga buli kimu musobola okweyambayamba ky'ova olaba nga mwali nga ku nsozi nga muziyitako misinde ne buli kimu kye mukola kijja kutambula kubanga w'oyitira ku lusozi nga odduka emisinde nga giri egyayiriyiri buli kimu ogenda okuba ng'okwatako n'okiba tekinnaba right now gumiikiriza mutoowo tomulekanga mabega olina omuyamba w'abajaali kubanga empewo zammwe zibaagala muli babiri kaakati oba olina obutamuleka mabega. Addako. Beatrice 033 oloota nnyo nga muddinganye ne boyfriend wo nga muddinganye ne ex boyfriend wo ate nga mwenna muli bafumbo kati. Munnange kyoto kitegeeza ex boyfriend wo akulowoozaako nnyo ky'ova omufuna mu birooto. Addako. Kalangwa Eileen obuuza kitegeeza ki ekinyonyi okusuulako kalimbwe ku lugoye kino si kirooto wabula obuuza kitegeeza ki. Munnange kye kitegeeza ekinyonyi okusuulako kalimbwe oyo guba mukisa mwereere kw'olwo olunaku ky'ogendako okukola kaakati munnange waabanga kyakupamira ekinyonyi ekyo
togamba lwaki kyakupamira waliwo ekintu kyewafuna lwakuba gwe tewakimakinga waliwo neyambuuza mbuno ekisulo okikusula waggulu w'ebisige nga wano weewati w'embalaze wansi w'ebisige newaba waggulu w'ebisige wano newaba wansi w'ebisige wano kiba kitegeeza ojja kuba ofuna ekintu ekirungi kyonna okusinziira wonaaba obikwasaganyiza ate weebikusula wansi weerisoba supatya bange kitegeeza olina okufunamu ekikunyiiza ekikola obubi ekyobutafuna kyonna kwolwo olunaku kisobola okutuukawo oba enkeera oba ne gunawo omwezi guyiseewo kiba kijja kutuukawo ekiroto ekiddako kya Kavuma Habati obuuza nti okuloota ng'omuliro gwetoolodde ennyumba naye nga tegulina gwe gwokya. Munnange kitegeeza nti jjajja Kiwanuka akubanja neera oyina omuwa ebyo byonna tojja kuddamu kulaba muliro ogwo ate ojja kufuna na buzibu agukulazeeko ekisobola okuba nga kikutuukako ate n'abali eyo nga ggwe oyokerera ebigere ekiro nga tobibikka jjajja Kiwanuka aba akubanja addako Natula ddala obuuza nti okuloota ng'ozadde kiba kitegeeza ki? Munnange kitegeeza oba oli kumpi kugenda mu nsonga oba oyinza okuba nga ozirimu. Addako Leste Hamadi oloota ng'obudde bukuzibyeko ate nga n'amaaso gazibye ng'otambula tolaba. Munnange Leste Spadia wange ekirooto ekyo si kirungi n'akamu ku bulamu bwo. By'ogenda okuba ng'okola naawe kennyini nannyini waabyo tobimanyi kubanga amaaso gaakuzibako dda. Tomanyi kiddako, tomanyi ky'olaba ate n'obudde w'obanga tosazeewo mangu nabwo bujja kuyitako mu by'okola. Ensonga lwaki walabye nga bukuzibyeko amaaso ugazibye omuntu yenna azibye amaaso abatalaba gy'alaga naye nze kyendaba Leste waliwo ekikyamu weesabire oba weetambulireko olabe nga naawe osobola okulaba ebiri mu maaso go si bantu kuziba maaso weetambulire Leste si birungi ebibyo so weebuuzengako ne ku bantu by'ogenda okola ategezaawo okusala ategezaako okusalawo nga obudde bukyali addako Short Adam oloota nnyo ng'oli mu mazzi oluusi nga enkuba etonnya nnyo n'otambulira mu mazzi ate oluusi n'oloota ng'ogudde mu mazzi g'ennyanja naye osigala otambula tobbikira. Munnange ekirooto ekitegeeza jjajja Mukasa alina by'akugamba era akwagala era akufaako y'ensonga lwaki tobbikira. Kubanga ennyanja kabonero ka jjajja Mukasa ne Madina Nakayima naawe wagambye kye kimu. Ate ky'okuloota ng'otambulira mu mazzi oba oluusi ogaguddemu kyenkusaba kati ky'osobola okukola okuddamu okufuna obubaka omulundi ogw'okubiri ojja kufuna amazzi g'ennyanja ofune n'amazzi gano ag'enkuba w'oba ng'enkuba etonnye obigatte wamu obinaabe obeere ng'osaba bajjajjaabo baddemu okuloosa baddemu okuloosa ekigenda maaso ate ag'ennyanja w'oba ogaleese ng'onaabye nako osobola okufunako amalala n'onywako naye ojja kugenda ogasene ewali jjajja Mukasa togenda ku nnyanja n'osena ewatandikirwako abavubi oba bali ku nnyanja bakutwale ewali jjajja Mukasa w'abeera w'oba osenera ddala amazzi ako ajja kuba akugamba ekiddako naye nga jjajja Mukasa si mubi eri ggwe just ayagala obeere nga omumanya bumanya. Addako Asimwe Aleni ogamba nti yeggwe Helena waloota ng'osiba ente ssatu ewali omuddo naye wazuukuka ng'omukono gw'okuluma. Munnange Helena
Entezo ze wali osiba si nteze nyini nyini. Bali baba akusindikira eyamayembe ne gakutuula mu mukono. Kubanga ente kabonero k'amayembe. Ate n'omukono gukuluma munnange wetambulireko ng'omukono ogwo tegunnaba kusajjuka. Oba okusinza eddiini gy'olimu weesabire. Webigaana nga bannange omuntu nga weesabidde mwaka ku myaka. Ku myaka kumi giyiseewo gwe nga osiiba osaba munnange tambulako obulamu nga tebunakuggwaawo. Kubanga obulamu kyekikulu n'eyakuloga asigala aseka agamba nkumaze nkutuuse ku nfeete oddangamu. Addako. Angela Angelina, oloota ng'omwana wo akubuzeeko. Munnange kitegeeza omwana wo mulabirire, ugezaako nnyo muwakeya nga bwe kiteekeddwa tomulekaawo. Oba wamulekawo nga wolina gwe wamulekera ng'ogenze kunoonya nsimbi, gezaako neera at least omulabire ne woba oli wala, oleme kwejjusa mu maaso. Omwana ayinza okuba ng'akyama mu by'empisa n'ebintu ebirala bingi nnyo, oba ng'alina kyameesinga kaakati geza ko omulabirira. Addako, if 2019 oloota ng'ofudde ng'omulambo gwo guli wali wabbali nga naawe oyimiridde wabbali ogulaba ne weebuuza oba kituufu. Munnange Eve, okuloota bw'otyo oyinza okuba nga weebase okkuse oba nga kabaka bulamu akubanja. Kabaka waba akubanja muwe ebibye, tojja kuddamu kuloota birooto ebyo bya ntiisa. N'abalala mukole bwe mutyo. Ebyobuwangwa bibanga bikubanja oba bajjajja bakubanja, bawe be beetaaga naawe ojja kufunamu. Oba beetaaga nsimbi, oba beetaaga muli, oba beetaaga fumu, oba kambe, oba kakomo. Bingi nnyo w'obigendamu kati eyo topiki ogimalako olunaku lulamba. Addako, era Eve ogamba nti oloota amannyo gakuvaamu mu kamwa. Nabagamba dda w'oloota bw'otyo ng'amannyo gakuvaamu kitegeeza oba ojja kufiirwa omuntu omukulu oba omu ku famire yo oba gwe kennyini nnyini n'ofiirwa ekintu ky'osinga okwagala. So weegendereze ate mwesabirenga. Addako, bamuhani oloota oyasa enku. Ekirooto ekitegeeza ky'okwasa enku, olina okuma ebyoto by'abajjajjaabo, olina obakumira ebyoto, empewo ebafuuwa bali wabweru. Wotabafeeko naawe bajja kufuuyisa empewo, lazima ng'okoze ki? Nga obibakumidde nabo ne boota ku muliro. Addako, Salamu Hashi, naawe bw'otyo oloota kyekimu ng'amannyo gakuwankamu. Nabagambye oba ojja kufiirwa ekintu ky'osinga okwagala. Addako, tumwebaze Jole, waloota ng'omusajja ayagala kukwata naye n'omukuba n'omufulumya nga waayita munnoowo gw'osula naye amuyambe naye teyamuyamba. Kitegeeza ebyoyo ebibi ebyali byagala okukozesa wabiwangula. So weegenderezenga nnyo abantu abakuyita mu mbeera yonna. Ate ne weemuwuliranga omuntu akuyita oba ekiro oba emisana, temumala gayita babannange, mujja kuyitaba olumbe olujja okwettira mwaka akaseera. Empewo zo Jole zaakulwanira n'ebitasobola kutuusaako bikyamu. Era Jole ogamba nti oloota ogabira abantu ebikalu, ogabira abantu ssente n'ebintu ebikalu. Munnange Jole, w'oba ogabira abantu ssente, ekyo kirungi nnyo, yamba era naawe ojja kufuna. N'ebiba bikalu era naawe ojja kufuna. Buli omu yenna agaba mu nsi eno, Katonda aba ajja kuddizaawo. Oba omuntu omuyambye mu ki oba omuyambye mu ki, 100% tosigala kyekimu, Katonda naawe ajja kujjukira owabeere ng'akuddizaamu ddabo. Addako,
Yisa katende, olota ngunaza abalongo ba mkuluo na yenga wasanyufu. Na yenga wasanyufu nyo, munange katende, abalongo abo nawe chika katoke njini njini obala vila kubanga baba nabo, basobola okuwa obweza bota la bangako. Ate nechokusoka, osobola obaguli, obagabula. Obagabula abalongo abo, yesto uleo evifruit sawo, noba sali salira, noba wa, naba neiba noba wa, oba osanzeba na mkuluo. Kubo nova wa buliwo wa abalongo abo bakuwa obweza bungi nnyo waliwo abazadde abalina abalongo salongo ne nalongo nga muwako bammwe naye omwana wakulosanga oba wabakulosanga ng'olaba ogabula abalongo abo baabategeeza bo bawa ne banne naye bannaabwe bo nga tobawadde ka switi oba ka soda oba ka juisi kunywako nabo mubawenga babeerenga basanyu kila wamu bebo abaita abalongo kubanga abana bonna babalongo bo abatwalira wamu addako nakanyike lozi ogamba nti mukwano gwe yakulota nga mugenda mu ndongo naye ng'olina omusota omunene nga gukozesa ng'ogwagala nnyo kyokka nga gwe mwali naye owokusatu nga ye tagulaba munnange nakanyike waliwo ebizimu oba ebiyembe oba tubiyite ki ebikukozesa naye nga kyayambibwa mukwano gwe yabirota n'abigamba gezaako okwesabira oba weetambulire kubanga embeera yojo kubanga obeeramu tojja kubanga okola ki nga ogimanya weetambulire addako atukwase Emily olota ng'oli mu lusuku ng'otema matooke ng'agamugengedde ate ng'ogenda kufumba ekirooto ekyo kitegeeza munnange supadiya wange by'ogenda okola oba ogenda kufunamu y'ensonga lwaki olota otema amatooke ate ng'agamugenkedde so nyiikira mu by'okola ojja kuba wa taabu nnyo addako Sudadi Uganda walota ng'ogenda ku luzzi n'osanga ebbombo n'olinoga naye nga toyagala bakama abo balirabe n'osanga sisita wo n'omugamba nti alikweke mu kaveera bwe watuuse ku luzzi wasaze omugga naye n'osanga ng'amazzi tegatukula n'osena obudomola bubiri ne weeyongerayo mu maaso n'osena agatukula naye wagaseredde mu bucupa bubiri n'obuteeka mu nsawo yo munnange ekirooto ekyo kitegeeza nga we walose ebbombo neera ojja kufunayo amazzi osobola okugajja ku luzzi naddala gano amazzi ag'emidumo ge balembeka obulembesi jjukira gaba gava eri mu nsulo si gano agaba ebitabo obutaba waliwo abantu abatalina amazzi naye funa amazzi ago ag'ensulo ogaleete ogateekemu ebbombo oyenge bulungi nnyo obeere ng'okola ki onaabangako kyekyo ekirooto kyekyabadde kitegeeza naaba ebbombo ate oba olinaaba jjako obuntu buli obuba obwetoloovu obugjako mu bumanyi bulungi nnyo obuba weezinze obwekoyiringa kati gezaako obugjako oleke bunaabirako addako Munye Dorini ogamba kyolota abalongo oluusi bannaalongo ate olumu walota omwana wo ng'asesema ebya green. Munnange munye abalongo kitegeeza babanja bijjulo ne bannaalongo mwina okutuula wamu ne mukola ebijjulo oba mu kika gye bali bati baliyo mwina okubakolera kubanga mu kika kyonna mubeeramu abalongo mbeeramu emisambwa mbeeramu emizimu mbeeramu amayembe tewabalimbanga ne oba oli eyo biba bibanja gw'oyinza ogatubirabangako naye olina obikola bo ne bakuta mu by'okola naawe ate n'okuloota omwana wo ng'asesema ebya green kiba kitegeeza ayinza okuba ng'ayinamu ebikyamu nga eddagala yalirya ky'ova olaba ng'alisesemamu nsomwe ku ddagala erisobola okugyamu obutwa oba bye bamuliisa basobola okubimukwatamu ne bitamukuliramu mubonyaabonya mu nsi eno abaana bangi babonaabona naye ng'abazadde bo beesuulirayo gwa muguluka olw'embeera gye babakuliddemu ate ng'omuzadde tamanyi kiddako mugezengako okubuuza abantu abakadde abakulu ababalira eriiso ly'omukulu ewaddugala we walaba addako
Nchetu mefiona walo tango yonsa baby chokawe walio tude ogamba nti waliwo omchala. Walio tude na ye kukatebe kamu. Omchala yu nakubuza nti olimu kuyonsa chokaka butoko nga katono nyo. Olama zo kuchogera na kukwata kulubutolo nova mchiloto. Okulo tango yonsa muzimu kwa bugumba munange. Ate watu ndema kuzala wesabile obideve bebi kutambuli mu oberenga obigoba atoba wazala nira wesabire oberenga osobola okuza ki ku mwana abantu bangi bazadde naye abagala okuzaako abamu baganye olw'embeera eziba zitalaze addako Sumaya Nakalanzi ogamba nti oloota nnyo ng'oli mu kukola omulimo gwe wasinga ng'okola nga tonnagenda ku kyeyo. Ate oloota nnyo ng'oddinganye ne taata w'abaana bo bwe mwayawukana emyaka 5 egiseewo. Ate n'era nga gwe toyagala muddingane. Ekyomulimo gwe waliko kirabika kyakusigala mu bwongo, memories zo zikujjukiza n'obiroota. Oba oluusi kaba kabonero kaba kakudde mabega mu byenfuna. Ate ekyataata w'abaana bo okumuddira iyo yaliba akulowoozaako. Ate n'eri olaba olina bweru kirabika alowooza nnyo kukuddira. Addako Nakyaga Balidia ne Basemera Jenny mubuuza okuloota nga bakubyeko essimu yo kiba kitegeeza ki. Kirabika basupadiya bange mwalibanga essimu yammwe mugirowoozaako nnyo mugamba omubbi n'agibba mba ngenda kukola ntya muba wengibuza mukye kiba kigenda okuddako. Essimu zammwe kyembasa obagamba muzikwate nga kaera ka mwana temujja kudda kufuna birooto ebyo bye mugamba nti nga mwalose bababbyeko amasimu gammwe mugaagala nnyo y'ensonga lwaki mufuna ebirooto. Addako Nalukwago Ruth ogamba nti oloota nnyo brother wo eyafa ng'akusikako omwana we naye nga muli mu mmotoka ng'edduka nnyo naye ng'olaba omwana agwa naye nga ggwe omukutte omukono. Ruth munnange walibayo abantu abakyamu abateeka eddagala ku brother wo eyafa nga baagala alumbe omwana we amwettire. Weebuuze lwaki taata we yandiyagadde omusuula mu mmotoka nga amusika. Ruth w'oba omwana gw'amuyina oba ayina gy'ali gezaako omulabirira ategezaako omutambulira. Abantu bangi bateeka ku bannaabwe eddagala omuzimu ne gukomawo ne gubatawaanya ne gukyankalanya ne gukola buli kimu kye gwagala naye nga ddagala eryo mugezengako okugema abafu nga mugenda obeziika baleke kudda kuta wanya bebaleka ku nsi oba emizimu kufubutukayo kulumba bantu balamu. Addako Namuyiga Tasha waloota ng'olwana ne girlfriend wa ex wo n'omukuba n'omala n'omusuula wansi emmotoka n'emulinnya omutwe naye teyafa nga ex wo ayimiridde tabataasa. Ate olwamala ne mufuuka ba mikwano gwe ne girlfriend wa ex wo. Ekyo kitegeeza nti girlfriend wa ex wo munnange yatandise okukola ebikyamu n'amala n'abivaako nini yatekigana mwe waliyo ddala waki ofuuka mukwano gwe ensonga sigirabawo kubanga olaba wamukuba n'omuwangula nini n'amala n'akola ki n'apuwa wamusinza amaanyi empewo zo zamusinza amaanyi. Addako Evelyn 0011 waloota ng'oyina w'oyiye amatooke ng'ogatunda ne wajja omubbi n'agabba gonna n'omulaba ngaggwerayo. Munnange Evelyn baakubbako empewo ejjajja nabuzaana munnange weegendereze bwe baali ekolera mu ngeri yonna oba olina kukola ki ogikomyawo naddala nga wakika yagibba oba si wakika yagitwala alina byagenda okugikozesa weegendereze obulamu bwe batekutambulidde bulungi weetambulire. Addako
Mutoni Haile, walo tango oli Uganda, ngogula mayuni, gawa ise, chokango oli Saudi Arabia, wawade owayo sente, nola wango inaze Saudi, no gamba antisente to inaza Uganda, no tambula nova wo. Munange Haile, oba Haile, ojakuwa okola woti, ngokomyewo e Uganda, ojakufuna emmere enkalu, ngai walabi amayuni, balugu, lumonde, chetetumula, muwogo n'emmere endala, ojifumbe, ojigabule bajjajjaabo, gye baagala okulyako, kirabika gy'oli eyo, oluusi n'oba wako, bo bagikooye, bakooye ebicepe by'Abawalabu, olina okukoma n'obafumbira ku mmere gye baagala, ne balyako, ne bakubuulira ekiddako ekyokkola. Addako. Ayemale inidi, walo tango ogenze okuchalira boyfriend wo, gwene sister wo ne mama wo, neba neighbors bamwe, nga mugenze muchachi, ne mulinda abantu neba gwa wo, no bandulira boyfriend wo, no mala no fluma, no walekayo. Mundanga inidi chitegeza, boyfriend wo oba empewo zo, zaagala boyfriend wo, omwanjule mu family yo, atenera omwami yo, akutwale ne mu chache, akube empeta, ebyenda bikwete kote. Okimugamba nga, neto omuteeka nga ku pressure, mukwate mpola mpola, ekiseera ekituufu nga kituuse, ng'olaba alina akasente, akogenda mu chache, oba okukyala ewammwe. Kubanga mu kyoto wagambye, ne sister we yaliwo awo. Obojja kufuna ekiddako, ebintu onaaba obikutte mpola mpola, n'okwesabira. Addako. Namuyungo Sylvia, walo tango line ex-wo ne sister-wo, nga mtu dekatebe, na inga gwoli wakati. Sister-wo na akugamba nti, omwe kumazi anaweko, agende mnyumba yebake, no gana, ex-wo na gamba ogamuwe, nera no gana. Sister-wo na ingina mnyumba, wagendo okulaba, nga sister-wo ya zena akavera, nga mulimu edogo, na alisa kuchitanda. Edda ex-wo na yagala odiku sonseka mu buchara. No gana nerikoma ambisambi. Orama la sister wo na agenda no sigala wo. Munange Sylvia, story yo ebadde mpanvu. Na yenga mwenjida bie mufunze ojja kuba wegendereza sister wo obulamu wo bonna. Uwo musanga busanzi omuhuzako na ye evisigadde tomwese mbeleza. Atende ex-wo tomudira tebaina kalungi kila kuagaliza ate webereremu wali magezi nga wentera okubagamba buli muntu yenna aze atugoberera okuva twatandikira paka kati mumanyi ekyokkola oba ompye tomanyi weereza video ze tuza tusomesa oba zenze nsomesa ojja kuba oyiga buli kimu. Addako. Shamimu Shibeti, walo tango okubidde ex-husband wo, mukazi we naaje kuwata na kuvuma, wagendo okulaba, ngaze jobera, ngaze ne mukazi we jobera, no mwana, mukazi we weyavaa woko, ex-husband wo, nayagala okwegatta naawe. Ate mukazi we weyakoma wo, ex-husband wo, namwekweka, nga tayagala kwogera naye. Ekyo kitegeeza nti, yeesiimisa gwe okusinga omukazi gw'alina. N'ekyenkugamba oli waba yawasadda omukyala we, tomuddira newakugamba atya, newagamba munnange komawo, oli abadde bino, tomuddiranga, biba byayita, biba bifuuse, bikadde. Addako. Kasajja Sise, ogamba nti walo tango oli mu kibira, kyokka nga kuliko obugeti butono nnyo, kyokka nga woyina okufulumira, woyina okuyita okufuluma, akakazi akakadde ne kakuwa obufumu bubiri nti bw'oba oguzaawo, ne kakuwa n'obujjo obutugala nti obuteeke ku nsonda y'ennyumba. Ekyo kitegeeza Sise, w'oba tonnaba kutereeza mpewo zo, oyina ozitereeza. Bajjajjaawo waliwo kye bakubanja naye lwa
kuba gwe kenyini nyini begayirire bakumalireyo obubaka obere ngo babi bakola ki byebeetaaga. Labayo wali mu kibira ate nga n'obujjo wabugeeti butono nnyo, biba webe nga bakusumulirawo amakubo go gabe ng'ova mu nsiko nga meerufu ng'ate wanene woyina okuyita. Buli kimu kibakolere nabo bajja kuyamba. Ebyobuwangwa tembitusulanga muguluka mubigoberere, n'ebyoto bye muloose temubirekanga weebityo wabibaako kyebitegeeza, lwakube abamu tebabuwa budde ne bagamba tubonaabona tufa tulwala naye nga tebamanyi kikola ki kiddako. So olina okusalawo ekikwatagana ku bulamu bwo nga buseera tebunnayita, n'abali obulungi nabo buli kimu bakikolerera lwakuba tebabagamba. So bye baba supadiya bange, mulinde ebiroto ekyamakumi abiri gye tugenda okuba nga tukola ki tuzzaako obugumiikiriza buwangula. Mweyongere okusubscribinga ku YouTube channel yange Manya Bino Musawo Mose, ku Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, ku Daily Motion Musawo Mose. Mbaagala nnyo Mukama Katonda buli omu amumpeere kyakwatako n'emikono gye ebiri nekyayanira mu nsi eno abeere ng'akifuna. Just mugumiikirize Mukama Katonda buli omu ekiseera ekyomuwa akirina era akiraba era mukkirize ajja kukibawa. I salute you. Ija blessing. Take care of yourself.